Ebyokulya byenkuwa okutwala kusomera ani abirya byonna? Teacher Betty. Teacher Betty? Tobiryako wadde wadde. Ate luli wenakuwa enkoko naye tewagiryako? Eh. Tewalyako wadde wadde? Eh. Naye bannange ekigenda mu maaso. Kwata yingiza baagayo kanzije. Kanzije. Mukulu headmaster. Yes, muzadde. Oli otya? Ndi bulungi. Eh. Eh. Okay. Naye waliwo ebitatambula bulungi ebindeese. Biki Eh, Nina okwemulugunya kw'amaanyi ate kumaze ebbanga nga nkwetegereza. Okay. Eh. Kiki? Eri ku muwala wange Joan. Kana kalo ka Joan kano Eh. kano kano kana ka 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 top middle. Katoopu. Ka top, ka top Eh, akana ka ka top top. naye headmaster walayi mukola bubi. Ate tukoze. Empisa mbi zennyini nnyini ze mukola kati mu ssomero lyammwe. Muzadde tukoze ekyate. Mukyuseemu kubanga nze kati omwana wange nja muggyayo muteeke mu ssomero eddala. Obuzibu kiki ate? Omwana wange tayinza kusiiba nga talidde. Taliya nga mmere tubawa ne mmere tubawa lunch. Mugenda bawa lunch, lunch mubagiwa mugibawa ssaawa mmeka? Abo abaana bava no ku ssomero 7:00. 7:00. By 6 awo ttaano ekitundu tubawaayo ekyokulya ng'aba primary tebavaawo nga tebalina kye balidde. Ebyo ebyokulya bye mubawa bye tubapaakingira. Aa, nedda naffe tulina emmere y'essomero abaana abo bagiryako bwe baba bamaze okulya ebyokulya byabwe kubanga ebyokulya bwe babirya ku break time. Kati babalya ku break time tubawaayo ku mmere eyaffe ey'aba primary bano abavaawo olweggulo gye Ey'ekyemisana. balyako. Ey'ekyemisana Ekyemisana nga temunnabanona. tubadde babala. Yes. Kaakati n'ebyokulya bye tupaakinga nabyo tebabirya. Tebabirya. Babisuula busuuzi. Ate babisuula. Abaana baffe mubalyako ebyokulya. Sikulimba mulina Muzadde. empisa embi. Omwana wange enjala n'emuluma n'asoma nga enjala ema paka 7:00 lwe munaamuwa ekyokulya ekyammwe. Olimba, ani Nga alya nze ekyange ebyokulya? kyendeese temukimuwadde. Ani abirya ebyokulya? Teacher Betty. Teacher Betty akoze kyamaanyi okundira ebyokulya by'omwana wange. Bannange. Teacher Betty. Buli omwana lwakomawo aŋŋamba Teacher Betty yalidde ebyokulya bye. Yabirire byonna teyamulekeddemu wadde wadde. Okikakasa. Mpakingira Teacher Betty headmaster. Sisobola kukkiriza nti abasomesa balya ebyokulya by'abaana bammwe. Kubanga n'akawunga omwana we muwa akawunga oluusi takalya. Nze ebintu bye mba ntaddemu mba making sure nti agenda bbiri emutuuse ne ku lunch. Naye nabyo tabiriirako ddala omwana ng'akomawo njala emuluma. Nze omwana wange simulumya kyansaba kye mmuwa. Nkutegeera bulungi. Mupakingira enkoko. Bibeera ebifeebya. Bibiri. Bibiri. Ne nteekamu pizza. Omwana ng'alya sausage. Omwana ng'alya alya chips. Ne nsiika n'amagi ne ngateekamu. Nga manyi gagenda mutuusaako wa mpaka ku lunch. Naye omwana takombako yadde n'ekimu. Obuba busigadde waka ate bw'ajja n'alya. Muzadde. Ebyo ebintu epakingira mwana buli lunaku. Nze omwana wange simulumya. Abimalawo. Abimalawo kuba abyagala. Naye mubimulyako. Era wamma. Ki ky'otegeeza era wamma? Gwe, gwe, you call me Teacher Betty. Ajje Ogambe wano. Teacher Betty. Teacher Betty yennyini nnyini. Gwe, gwe, akando naho. Call me Teacher Betty. Tell her to come. Shit. Hey. Bano omwana n'amala kutalantuka kugwa eri wansi nga bamusomesa. Yeah, Naye naye master nawe. mukola bubi, mukola bubi. Hey, Mami Joan, osibye otya Mami Joan? Yono Teacher Betty. Teacher Betty. Wanjire teacher. Oli otya, how are you? I'm fine. How are the lessons Ayinza going? butaba fine. How are classes doing? Classes are okay. Yeah, classes okay. How are the kids? They are fine. These ones that they have left, have they picked them up? Hey, they have already picked Yeah, them. okay. How about this girl ono gwe balwawo okunona? Have they picked this girl called Susan? Bamunonye? Bakamunona. Bakamunona? Eh, okay. Oh, kaka now we have a very simple issue. Slight Si case. simple nno munaayo omusango munene nno. Muzadde Joan is complaining about something. I don't know, ndowooza munnyonnyole kubanga nze sikitegedde. Ate Teacher Betty ekintu kyangu nnyo. Ebyokulya bimpa omwana wange lwaki obirya? Teacher Betty, ebyokulya eby'abaana mubikola mutya? Tubiwawa baana nga banaatera okuddayo ewaka. Kubanga nange ndaba mubawa, mubatuuza ne mubabikkulira obutifini, kuba buba bukalu okugulawo, ne babawa. Ne bottle netuba So netuzipeninga what is the problem? Kati Oba omwana oyo abirya n'atakugamba? Tasobola butaŋŋamba nti bino byali nabiridde ne bimpooma. Era bino, era waaba yalidde ku kintu, aŋŋamba, "Mami, wampadde pizza naye teyammaze, enkya nyongeramu piece bweziti mpeeko ne mukwano gwange." Naye ekyo tekikyaliwo. Aŋŋamba byonna byonna byendeeta, Teacher Betty yabijja mu container n'abirya, n'amuwa bigoliroozi. Teacher Betty, ensonga eno ogyogerako ki? Si kituufu, tetulya byakulya by'abaana. Nange neewuunya, babiryawa? Obeerayo mu kiraasi. Ntera okulambula classes nendaba abaana bwe basomesa, bwe bakola ki. Emabegako Joan yaŋŋamba, waliwo namupakingira enkoko, byali bifi bibiri. Naŋŋamba mbu Teacher Betty yajjamu kimu, mbu n'amuwa golirozi. Oh. Nemupakingira pizza, n'ajjamu piece emu, n'amuwa ku biberenge. Ng'ani ali ebiberenge olwo? Omwana owange ali ebiberenge, nga ŋŋamba kimu, omusomesa yabagamba mbuno basharinga, abayigiriza kusharinga. Eh, ate Kusharinga kyokwo, headmaster. Nedda, nedda, olaba Mama Joan, kakati tubasomesa abaana sharing, nti bw'oba omupakingidde, katugambe ebifi bibiri ebyenkoko, asobola okumpaako ekimu naye n'alyako ekimu. Ng'akikuwa Sharing ku kwegamba deal. n'ayiga okugaba ku ku Eh, byabalina. Ogamba eno topic ya sharing and caring. Kati bw'abyamala mu bumazi? Ate tumala mu bumazi, naye alyako nange nendyako. Joan azze naŋŋamba olwaleero talina kyakombyeko neki. Alimba. Teacher Betty byonna byonna abituta. Alimba. Alimba, muleeta Alimba. omwana abalumiriza. Alimba. Omwana owange ayinza okulimba? Alimbyemu wala. Alyako nange nampaako. Kati nga juzi we bamuwa pizza, alya ampaako nange akamu, naye nalyako. Nayiga Mbadde mmanyi okusharinga ne banne. okusharinga awo aba asharinze ne banne oba asharinze na musomesa? Kati njawulo ki? Ayawe Njawulo ku ki? bannaabwe. Ono mukazi mukulu aliwo okusomesa baana. Ah, Ate nedda. matoola Mama Joan. Kati ate si gwasomesa, kati ate si gwasomesa. Kalate oyo omwana asobola nobikuwa, wogaana obiryako n'akaba bukabi. Eh. Kati alima nsanze embuuza, bwe nteekamu ekifi ky'enkoko kimu kimu. Bw'ateekamu ekifi kyenko, mukola mutya ekimu? Kakati Mama Joan, olaba oluusi bw'oba otaddemu ekifi kimu, era nkwata bulungi container nenkisalamu, nemuwaako kitundu, nange nendyako, Mubeera mu oba mukono oluusi biki? nenkirya kyonna, kubanga olaba abaana abo tebatera nakwagala nkoko, olabika bazirya nnyo ewaka, era oluzireta baba tebabirinako. Akugambako nno takyagala. Nakugamba, "Me am tired." Gwe Oyagala mbisuule. Kirekemu, nze nkirabe nti mwekiri. Gwe n'okirya. Ate munaye bazirekamu nga bayomba, abazadde bagamba abaana baabwe tebalya byakulya. Kati nange munawe olutanya. Era nandize nenyumba nenga olwaki omwana talya byakulya. Kati bw'akirekamu nekigaga? Nga kigaga kitya? Era bwezigenda Eh, nkirabe nti kyafudde. Naye nga Okikole ki? nga tebabiridde. Okisuule. Tekisobola Nga kitegeeza kufa. omwana topic ya sharing Kati awo- is caring Mba aba maze tagiyize. budde. Mba Headmaster, maze omwana wange taliirako ddala. Alya mwatu Mama Joan. Musharinga ebyammwe, naye ngaomwana wange alidde. Buli mwana waba aleese ebifi ebyenkoko, buli mwana mu Buli mwana mu kiraasi. kiraasi. Eh. Teacher Betty, buli mwana waba aleese ebifu mu kiraasi, nga buli mwana aleese ekifu ky'enkoko oba bifi bibiri bibiri buli mwana, ku baana ana b'olina, mukola mutya? Era nzijamu ekifi kimu kimu, naye nemulekeramu ekimu. Ku buli mwana? Eh. Ku buli mwana nogenda ngaokuŋŋaanya ekifi kimu kimu? Headmaster, abaana bali bameka mu top class? Teacher Betty, abaana toto tulina, buli kibiina kirimu abaana abiri abiri. Abaana Kati abiri. ono kilasi gyasomesa, asomesa abaana amakumi ameka? Abiri. Katugambe, Teacher Betty, nti buli mwana bw'aba aleese ebifi bibiri bibiri oba kimu kimu, buli mwana omuggyako piece? Era buli mwana muggyako piece. N'okola otya? Nemulekeramu oba kitundu, aba aleeseko nga kimu, nemulekeramu Kati kitundu, naye nendyako. Piece ziri zonna abiri, zonna n'ozitwala gwe omuntu omu? Era nzitwala, nzitwala. Headmaster, owulira omukazi ono byayogera kati? Naye ate era bw'oba olaba kibeerayo era Kitya naawe, headmaster, kitya? Oyagala nzisuule, Mama Joan? Ozisuula otya? Buli mwana agenda omuteeramu ngaebintu agenda bbiri abimalewo. Kati bwenteekamu emiwogo gyange ebiri n'amayuni abiri. Aha, bwe bateekamu emiwogo gye n'amayuni gabiri. Kakati olaba Mama Joan, gyemiwogo, gyemiwogo muna asobola ogyerira, gyemiwogo tetugisharinga, kubanga omwana niweba tomuwadde muwogo naye atampadde, tekiri nnyo, naye biri eri byo basobola obisharinga. Emiwogo gyo tebagisharinga mu ssomero lyammwe? Gyejo basobola ogyeriira. N'amayuuni. Eh, n'amayuuni. Osharinga nkoko. Enkoko, pizza, sausage, ebintu ng'ebyo. Headmaster, abasomesa lwaki tebafumbira nkoko? Ne tumanya nti ku lunch balya nkoko. Enkoko Bave ku bagirya- nkoko z'abaana baffe. Enkoko bagirya wali baba basomesa busomesa, sharing is caring. Wabula tojja kungoba. Nga lwaki sigoba? Tojja kungongoba ku Lwaki sigoba? Sirina gye ndaga. Njagala nkubuulireko, nkooye entalontalo n'obusirusiru obutategeerekeka. Kufa embya n'atategeera. Gwe atategeera. Ah, gwe musiru nno. Gwe ategeera. Gwe musiru. Kuba gye nkujja nange wala. Magi. Kati omaze okutuuka, sebo kati onfulumye. Njagala ojjukire Magi gye nakujja. Nange jjukirayo gye nakujja. Nakujja eri Kyamuliibwa Kalungu. Si we waffe. Gye nakujja. Kati nzizaayo. Ani akuzaayo? Nzizi ugambe gye wanzija, kati nzizaayo. Nakuweereza transport n'ojja. Kati oyagala kunneeragirako? Njagala nkubula embala emu bbiri, kwatamu ebibyo ofulume ogende. Bwe mba nkwata ebyange, byenkwata byonna byonna obimanyi. Biki? Obimanyi. Biki? Byesaasangawo byonna byonna mbikwata. Byotasangawo? Byonna bikwata mbikwata. Ogende, kwata. Ate waliwo esasobola kusitula. Nga ki? Nga nina kusigalawo busigazi. Nga ki? Ki? Buli amu saagala weebuzeebuze. Nga ki kyotasobola kusitula kyembuuza? Ennyumba eyo ennyumba eno gye tubeeramu yennyini nnyini eno ngiyinako omukono omunene. Magi. Magi, ennyumba eno girinako omukono ki? Oyagala obuzebuze, tolina kyomanyi. Kemmotoka eyo gyovuga ssebo nayo ngiyinako omukono. Otya? Sirina kyesiinaako mukono. Magi, Magi, oyagala kugamba nti eno ennyumba ogirinako omukono? Omukono ki gwogirinako, Magi? Njagala ogere amazima. Naye buli- Mukono ki, Magi? Magi, Magi. Okuviira ddala ku Magi. musingi. Eki? Okuviira ddala ku musingi. Ku musingi? Kiki? Ah, ndowooza Mwambise chairman ibanga anabimala. chairman bano bagala kwekuba kweta, kiki buzibu ki? Ono yagala okunzita. Chairman, njagala kutta. Ayagala kunzita. Kyenkano oyagala kunzita. Kutta ntya? William, William ono gwolaba omulaba tajjukira. Mukulu William. Tajjukira we gye mujje. Chairman. Akakika katonyanya neefuulidde. Tufunye Angoba tufunye ngende. obutakkaanya. Butakkaanya butya buzibu? Tufunye obutakkaanya. Kiki? Ono ali mu kuŋŋamba mbu nafunye omukazi omulala. Otegedde? Gwatalinako bukakafu oba namufunye oba Ayagala saamufunye. male basanga mu kitanda. Otegedde? Talina bukakafu. Tugende mpola. Ayagala male Otegedde? basanga mu kitanda. Kati nanekalizako mbu ye katambule agende, ne mugamba fuluma ogende oba ogamba nfunye Olaba omukazi omulala. Taneegayirira nako wadde Maama, wadde. mpola, mpola. Taneegayirira, ngamba bugambi ntambule ŋŋende. Mukulu William, wafunye omukazi, tewafunye mukazi? Sinafuna mukazi naye nanekaliza kati ne mugamba nti tambula onviire Lwaki kubanga taneegayirirako nange Maama, nsonyiwa kale. Chairman, nze kugonjoola nsonga. William, wafunye Zigonjoole. omukazi, wafunye mukazi? Ekyokubiri, mukooye. Ebyo nange bikyali awo, ekyo kekabadde nange akekwasa okumanya nti mukooye agende. Omukazi ono anfuukidde Yakoze ekizibu. obwenzi. Yafunye kati bwe yeekwata. Tambula ogende onviire. Sirina gye ndaga, chairman. Kakkana. Mukulu William, Tambula onviire. Njagala ombuulire. Kati nkitegere ky'omukazi. Maama, buzibu ki obulala bw'olina ku mukulu ono? Ali mukungoba, sirina kye namukoze. Nkugobye, genda. Olinawo akako wano? Olinawo akako? Chairman. Mpola. Olaba wamuzanyi nawe akange wano. Byenina Nnyonnyola. wano bingi biyitirivu. Mbuulira nze nzize. Naye abimanyi. Biki? Mba nkwata ekkubo okuddayo ewaffe ekyamuliibwa, ampe ebyange. Kalungu. Wekyamulibwa Kalungu. Gyali ono Ampe ono ebyange. gyenamujja. Eh, kati kwata omuzindaalo buli omu mubuulireko embeera Maama, ndi ekalungu. wano kugonjoola nsonga, ndi wano kugonjoola nsonga. Mukulu William, kakkana, nnyabo, yogera. Bibyo ki by'olina wano? Kubanga Chairman, tojja ennyumba eno ogiraba eno gye tubeeramu. Ngimanyi bulungi. Wetwasookera okubeera, omanyi omukazi gwe wenamusanga? Mmanyiiwo. Tulina ennyumba awo, olina omulimu omulungi, avuga emmotoka. Yes. Awo gonna maanyi gange. Buzibu ki? Bwe natuuka ewuwe mu muzigo, Ye nnyabo. ne mulaga ekitangaala, Hey! ne muwa pulaani mpaka wano wetuli. Maama. Mukulu William, kakkana. Mu bufunze ze namuteekamu n'amagezi wa bwe tuli kati. Chairman, obulira? Osusse. Wetwali tuzimba ennyumba eno, chairman, kuva ddala ku musingi Mpulira. kwaliko amaanyi gange. Maanyi go gatya? Maanyi go? Ago oyagala okumanya, chairman? Chairman, nedda, kyangu nnyo. Gye twagula omusenyu, namulagira ewali omusenyu omulungi mu Lwera. Era gye guli omulungi? Mu Lwera. Gye guli. Twagenda aba n'asasula omusenyu nolukolaki. Alira muli baagala. Naye nga nze mulagiriddeyo. Naye bannange, Magi. William. Magi. Kiki? Sinze nakutwalayo, nze namulagira. Bw'oba wantwalayo nekitegeeza nti wateekako Bajja omukono. kuva mu nsonga. Bulooka Ye nnyabo. ezazimba ewaka ewaffe mu kyalo zaali bulooka nnungi. Ye nnyabo. Ne mugamba, "William, tugende ewali bulooka, manye ewatunda bulooka." Ye nnyabo. Saamuvuga ne mutwalayo. Bibogera bituufu. Ah, ah, ani yamutwalayo? Yandagira wali bulooka ennungi era neŋŋendawo. Zaali mbi, taata. Nenzigula, nenzigula. Wazigula nga ani akututteyo? Gaali magezi gaani? Gago. Gange. Ah, chairman, tudda ku mabaati. Talina pulaani egamba nti namabaati katugale tugajje wano. Pulaani zonna zonna zaali zange okumala talina magezi ono gwolaba. Temuli. Ayinza okuddaana ate n'awakana. Mutwala gye bagula amabaati. Yasooka kuntwala mu mabaati ga mitwalo eja? 5. Emboga ne William okukuba ku diibuuda. Manyi awali amabaati nga buli limu lya 490 900. Ompulira? Nkuwulira. N'akwata amabaati n'agagula. Ekyo 1,000 w'okigattagatta muvaamu amabaati ameka? Ng'ogasa 1,000 mabaati ge twagula. Mabaati mwagula ameka? Mubuuze wuuno. Amabaati sebo mwagula. Twagula amabaati 100. Kati emitwalo 490. Afisi zo 1,000. 1,000. Ng'ogamba era sinaako mukono. Olina omukono. Ate ogw'amaanyi. Ogw'amaanyi. Chairman, ayinako mukono ki? Ayinako omukono ogw'amaanyi omukyala. Yateekamu ssente ki? Amagezi, yakuwa amagezi. Singa twandibikoze. Ennyumba tugizimbye tugiserese. Obuzibu butuuka ku langi. Otunulira ennyumba eno ekufaananira bubi. Ennyumba yo sirina kyekugambako maama. Tolina ky'ogamba. Sirina ennyumba eri ku kyalo kuno eri ku malida. Naye naye gy'atambula ne bagamba bali kuzimba nnyumba. Bali kuzimba nnyumba naye nga olwo magezi gange. Langi eno gino atekwakira bulungi. Enjakira. Nze nagironda. Mukulu William. Nze nagironda. Gwe yakigula langi. Singa saagironda wandigiguze. Ku nnyumba eno wateekako ssente mmeka? Oyagala nteekako ssente mmeka? Ku ssente wateekako ssente mmeka? Ku bwongo ngattako ne ssente oyagala njabika omutwe. Oyagala njabika omutwe. Mukulu William, nsaba busabi. Naye nga yonna pulaani. Nsaba busabi maama. Nze. Yes, nga bw'onnyonnyodde mbitegedde. Omukyala abanga yakuyamba kuva ku ntandikwa ebyo mwatandikira. Yannyamba ki? Yakuwa amagezi. N'amagezi nabo babugagga. Galiwo amagezi. Nga byaŋŋambye byonna yakutwala kuva ku bulooka, akututte ku musenyu, walogera gwa mulosi y'amabaati mitwalo egyegi. Gw'olowooza nali simanyi we nnyinza, nali sirina ngeri gwe ngenda gula amabulooka ago. Gw'olowooza nali sisobola kufuna musenyu. Naye okikiriza Gw'olowooza nali sisobola kugula langi. Teweemenya nnyo naye emmotoka emwewaanya, oluusi n'amafuta gamubula. Wano gye yabadde agenda okukola, ng'agenda nno wala, nga yeetaaga amafuta ga 7,000. Ng'alina emitwalo emeka? 2. Ate 2. Yabadde n'emitwalo 5. N'omwongerako Ne mwongerako egyo. Yandibadde atuuka. Mukulu William, omukazi ngono. Yandikomye mu kkubo. Ne bamusanga ne bamutemera ne mutemula ono gw'olaba. Omukazi ngono olimusanga wa? Ali nzijjawa. Nkusaba busa ebintu by'okwecangacanga biveeko. Nze sirina gye ndaga akwata ebyange Ebintu by'okwecangacanga omukazi bimuveeko. Nkwata ebiki byeyagala nkwate. Nze kwata ebyange obimbe. Ebiki bimba nkuwa. Bana njagala mirembe. Oba tugitemamu makkati nga tugitemamu makkati. Njagala mirembe wuli. Tukole ki? Tutemamu ennyumba yange. Mu makkati. Gy'otateekako yadde n'ekikumi. Ate n'emmotoka tugivuga mpalo. Tekuli nnannyini. Leero bw'ovugamu nange nkyanvugemu. Nze ndi chairman wo. Mbadde nkuwa amagezi ga buwa. Mulekera nga okwefuulira abakyala. Omukyala oba otandise naye beera naye. Yakuzimbye okuva ku buwongo. Koza singa teyakuwa amagezi wandibikoze. Yanzimbye ki? Ennyumba eno oba yereese obuzibu. Mugitunde, ssente ze mujja muzigabana tugeze, mugitunze 100,000,000. Kwatako 5,000,000 n'omukyala omwe 5,000,000. Nga gaaki? Nga gaaki? Musobola okumalawo bino. Mwakola babiri. Eno ennyumba ayinako omukono. Temwakola babiri. Twakola ki? Yakuwa amagezi. Yampa ki? Gw'otegeeza ne sinoonyeza kugula bintu ebyo. Mukulu William, n'emmotoka eno gy'olaba eri mu nnyumba, nsaba busabi. Mufune agula, ngimanyi erimu 30,000,000. Emmotoka yo ngimanyi bulungi. Kwatako 15 n'omukyala omulala 15, mwawukane mu mirembe. Chairman, otegeera bulungi. Si wabi wadde n'akamu Olwokuba yampa amafuta. Onvuma. Nedda. Chairman nawe onkyankalanyiza bukyankalanyi. William, vaayo nze ndaba emmotoka. Olwokuba yampa amafuta Chairman. nekigeza emmotoka ye. Wofuna agula emmotoka ng'ojjo baginona. Magi, ani gw'omanyi? Ani gw'omanyi? Ebbanga lyonna nkulaba oyingira buyingizi direct paka ku toyi, bw'omala era direct kufuluma. Leeta ssente, gula ekyokunywa. Gula ekyokunywa nga nkyali mu mbeera zange. Ekintu kyokka ekitono ky'osobola okuba nga agula wano ye soda. Ekirala mukulu, gwe bw'otunuulira toyi eyo n'ogisanga nga nnyonjo, kwegamba olowooza yeerongoosa yekka. Ezo ssente ezimu ku byokunywa n'ebigulibwa wano ze tukwatako ne tusasula abagirongoosa n'ogisanga nga bw'eri. Lindako. Otunula akapande kali kalaga ki? Akapande ako kasoma ki? Ekyo kyo mbadde sikisomye, mbadde sisomye kapande. Toyi buli w'ojja ogenda mu y'abakazi. Ogwo nagwo musango gwakubiri singa tugenda mu nsonga z'ebyemisango, naye ekyo sijja kifaako. Gula soda. Anna, kangule soda ekyo nakyo tukimale. Ii. Sebo ojja osaba atibula bigere, oyingira buyingizi, oyingira buyingizi nga bw'osanze. Kangule soda. Leeta, leeta, leeta. Soda kamugule. Tunakola ki? Tunaddawo. Sebo. Yuwa ngenda gula soda. Anti tonziza mu muzannyo. Muzannyo ki? Nina ebyokukola. Muzannyo ki? Tunaddawo. Mukulu. Owa ekiki? Leeta, leeta. Kwata. Eki? Eki sebo? Kola sente za soda. Emmeka? 2000. Sebo, kino ekifo nga wekifaanana soda tumutunda 2000. Wano eccupa sebo yagumu kitundu. Yameka? Towulidde? Gumu kitundu ngula kureeti, gumu kitundu ngula factory number. Lwaki togenze mu z'olukumi sebo? Eki? Kugambye eccupa yagumu kitundu. Mpa sente nze tukuwe soda, tonzanyisa naawe. Eki nkugambye leeta sente. Kwata sente za soda sebo, saagala onkoleko obuyaayi. Nkusabye sente za soda. Sebo, leeta sente za soda. Wandigenze eyo gye basaba 1000, wano soda waffe wagumu kitundu. Okitegedde ki? Mulekere okubba abantu. Okubba abantu. Kati! Wangi manager? Wama soda wano tumutunda sente mmeka? Wagumu kitundu. Nkugambe ki ekirala? Kiki otawulidde? Wagumu kitundu. Mpa sente nga nkyaliko akasekase. Kale. Bannange omusajja Wakati! Wakati olabye omusajja kyakoze, olabye omusajja wadduse. Olabye omusajja wadduse. Bino bye mbagamba muli balagajjavu nnyo, muli balagajjavu. Manager nsaba kunsonyiwa. Omusajja agenze, sente z'abadde agenda okumpa agenze nazo. Kati okuva n'olunaku olwaleero njagala okitegeere, tugenda teekawo entrance fee. Ng'omuntu okuyingira wano afazaali alina kusasula, si muntu kuva eri Sebajje akozese ttooyi agende bugenzi. Talina kyanywedde, talina kyalidde, ekyo kiwulidde. Saagala bintu bya kisiru wano. Kati ki ekimuyombya? 2000 bweziti. Kale obwo obukopi sibulaba ng'obwa ttooyi, ttooyi obutooyi. Manager alimba. Odduka, lwaki odduka? Odduka ki? Ontomedde todduka. Sidduka mukama wange. Gwe, ababoda kyolina amagezi. Ovuga ovuga olaba wa kyembuuza, ovuga olaba wa? Nze sitegedde nti ogenda kuyimirira. Gwe ssebo, ogenda sasula emmotoka yange bw'ogikalabudde, ogenda gifuuyira yonna langi. Ogenda gifuuyira yonna langi. Ogenda gifuuyira. Afaarwa nantomedde. Ovuga biki? Laba omusajja omutomedde. Sitegedde nti agenda kuweta, agenda kuyimirira. Taswaddeko indika. Muvuga supiidi oba mwabaki? Abasajja ba boda mwabaki? Afande, ono asasule emmotoka yange kimala nze mwesonyiwe. Sasula, sasula, sasula emmotoka yange. Kati ssebo, olaba emmotoka y'omusajja ky'ogikoze. Okiraba? Nkiraba. Aha. Bosi nsonyiwa. Nkusonyiwa biki? Kakati. Nkusonyiwa biki? Mwana musooke musirike. Mwana musooke musirike. Tolina elementi, mwe muvuga supiidi, muyisiza mu makoona. Kati olina elementi. Kati buno buno bw'emisana oyinza otya okutomera? Tolina maaso. Kati olina emisango. Esooka tolina elementi, laba ebigatto by'ovugiramu. Kakati wuliriza. Ngenda wuliriza. Wuliriza nze nkugamba. Kakati tugenda ku CPS. Ekisooka tolina elementi ogwo musango gumu. Talina elementi. Laba engatto z'ovugiramu tezivuga piki. Okitegedde bulungi? Ekyokubiri, muvuga supiidi n'awateetaagisa. Kati njagala mbuulire, kati otuuse gy'obadde olaga. Kati abadde aweta ki? Obadde oweta biki? Wano obadde oweta wa? Kakati. Kakati tugenda okukola. Sooka ondage ne permit yo, eby'elementi nga bikyali awo. Permit yo eri ludda wa? Kuba kakati kirabika omuzannyo muyina mungi, muyina waasiwaasi, okuba makuba kwaki? Nsonyiwa boss. Mpa permit. Saakumala tomala budde wano. Permit yiino. Permit yiyo afande. Ye gwani? Yenze Bukenya Kigozi. Kale njirabye. Bukenya Kizito. Yino naye n'atera n'okuggwako. Okitegedde? Making sure. Aha. Mpe eyo naawe. Wasiwasi waki ababoda? Mufanga ki naye? Mulina wasiwasi. Mulina wasiwasi wamma kandeete. Eh? Kakati omusajja emmotoka ngene obudde bwa misana sigamba nti oba kiro ne bwoba bwa kiro oteekako ettaala. Gwe ogenda fuuyira emmotoka yange gwe ogenda gifuuyira. Ogenda gifuuyira yonna. Mpa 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 wa driving permit. Eh? Omusajja ogenda kumusasula aba bwokola buli mmotoka ye. Ansonyiwa mukama wange nsonyiwa. Sirina bye nkusonyiwa. Gwe gwe musajja naawe nkugambye nkugambye driving permit eno national ID. Saawulawo. Eh, national ID. Nkugambye mpa permit. Ono ampadde eyiye njagala permit yo naawe. Ogenda kuntegeera. Ne muyiga okwegendereza. Ekibavugisa supiidi kiki? Kati olina sente ezigenda okukanika emmotoka y'omusajja. Kwata eno. Naye gwe musajja oliko kizibu ki? Olaba driving permit? Hey, permit. Eno tekola. Sagala ate omale budde. Kakati gwe sooka oggyewo piki eno. Sooka sigambe nti no lwako ogitwala, just sooka ogiggyewo katono. Ssebo. Wangi ssebo. Sembera wano katono. Wangi ssebo. Nkugambye njagala permit ey'emmotoka eno. Ssebo. ID ezo zonna zonna zompa tezivuga mmotoka. Nkitegedde oyagala. Oyakuŋŋamba mu magezi go ku myaka ko totegedde nti nkimanyi kye ŋŋamba nti eno yo tekola. Driving permit yekukkiriza emmotoka okujja ku ki ku luguudo. Tosobola kuŋŋamba ono wa boda boda alina permit gw'avuga emmotoka toyina. Kati afande ntegedde. Okitegedde? Ensonga ki? Ensonga yakuntomera ya driving permit. Ono antomedde, omulabi antomedde ansasule ekyo kiggu tukimale. Nange nkitegedde nti yakutomedde. Naye kye nakusabye kiwa kitegedde? Wansabye permit. Ntegedde. Anti gye njagala. Kati eno yo terina binjogerako national ID terina binjogerako. Kati national ID eyogera ku ggwe. Naye tekuwa lukusa kuvuga mmotoka. Okitegedde? Ate tekuwa lukusa kuvuga ki? Kuvuga mmotoka. Kati ono omusajja akutomedde. Fine. Aba ateekeddwa okukola ki? Okompensatinga by'akoze. Era bwe kiri ansasule kiggwe. Naye agenda kukikola. Naye sooka ompe permit. Gwe akukkiriza okujja ku kkubo okuba nti at least kuba tomanya onyonyola kiki ono nanyonyola kiki manya ntya nti oba gwavuddeko obuzibu. Kati sooka ompe permit nawe endaga nti ekukkiriza okukola ki? Okujja ku kkubo. Okujja ku kkubo. Kakati kiri bwe njagala. Kati mbadde ngamba first things first. Tumale omusango gw'okuntomera. Antomedde. Then bw'amala bw'amaliriza okuntomera ansasule olwo ate tudde ku bya permit. Kakati leeta ndabika nga tagenda kukusobola. Fana ate kati okola kiki? Wuliriza, wuliriza. Kino kindaze oli mukulumpanya. Omusajja namusabye nakusizza ekigambo omulundi gumu ne mugamba mpa permit n'agiggyayo. Kakati lindako gwalagira traffic ekyokola. Sinza akulagira naye era kye ŋŋamba nti kakati bodaman kati tugenda genda ku CPS. Okitegedde? Ono ye ngenda genda naye. Agenda kumpeera eyo ki permit. Teekawo emikono. Tomala budde. Oyinza n'okusanga omusajja gwamukozesezza ensobi. Nkubuuza permit eri ludda wa? Mwe mulowooza nti olw'okuba mmwe muli b'amamotoka mujja kugenda nga mukola nsobi we mwagalidde. Nkusaba permit ompa IDs ndala. Afande batyo bakola. Olaba gwe omusajja gwe. Kakati gwe kakkana. Kakati ssebo. Gwagenda osasula omwami ono. Ate kitya nga yantomedde. Wuliriza. Afande. Lindako kubanga ono andaze nti fine wadde ebimu tabirina naye ate alina ekimukkiriza okujja ku kkubo. Kati gwe kyo kyekikubuze. Okitegedde? Kakati ogenda kumukompensatinga. Ate kati ate ntya. Kansibe toyisiddwa bubi. Njagala ttaala pya olyasizza. Ekisaawe njagala kipya. Sayidi myala batyo ogikoze. Amafuta gayisaawo gamanyi obungi. Bwe mututta ku makubo ggwe. Bwe mututta ku makubo. Mutwala afande njagala pya. Gwe otomedde nze akutomedde. Ani atomedde ani? Okkirizibwa okubeera ku kkubo ggwe. Tetumala budde. Kakati gwe jangu jangu tugenda ku CPS. Emotoka tugenda kubira wali eri breakdown ejje egijjewo.